Fala de comigo. Como que a gente não era ano? Vanda vamos dar um ano? De ano? Quando anda? Eu vou lhe dizer que foi chino, meu vale. Agora terça, terceiro primário. A hora se muda lá. Mica já vai me vir. Agora a vanda vai no cotambo. A do que o senhor? Eu sei bem o que. Bintu ibaze ibyo ibyo akariya wamu ibyo bibibara ibivudde mukorera wa omutima kuno nememe kwekwesa obujja tujjo kiri bijja kusigabesa bujja ebyo byakungulu naye ate omukama alabe eri omutima gwamu no bwe munange obasiisa obujja ojaguza mumazima oba ojaguza kungulu oyamba mwana mwamwagala nsolozikako okusinga nga munyirira naye nokubeera nga bali yesu bye yanenya basanyuka ngaayigiriza ebyo bye yalisimbya tonene basanyuka niye oluvanyuma yabalaba byayigiriza tebiyingira n'alyoka abagamba abantu bano bampa ekitiibwa kya kungulu naye emitima gyabwe tekindiiko olowooza yesu akugamba ki kyekibuzo kyeyagala oddeyinga akugamba ki kakali mwena mulabamulaga okukkiriza oli bajja wano alaba ekitiibwa ekiri mu kukkiriza alaba bwe mwagala eddiini yammwe naye buli omu mukama alaba mu nkiso era akulabuyinza okubitukisa musanyufu naawe munanga nkuliriza tunyukire tujaguze weziza obujja olaba olina okweza obujja nga ogamba nimufumbiriganiddwa tekimala oba enteregulu mulikumbiranye omwasula akaaba olwemisa za munne nogaba kubanga mwafumbiriganwa olugaba wadde ekirabo ekyokuzaala kirungi naye abaana abo obaleze mulamu obwensi n'obulamu obw'omukulu obalaga ekyokulabiraku nga basoma bwanabo n'obutone nebusikasa kuleyo n'otobukuba olusi n'ogibulekera gwe n'osomesa ngalo ye abafa omwami n'omukyala mwabanyira bwe mutyo awaka musomerakawamusesaala era bataata bataata bameka bagatte saala n'oyo yabaagala nabajjeeka yemwaniwo bataata ne bamaama bameka basome saala ezaawaka batakikomeke ne banne n'abasista bali bati balya baddiwani bayigiriza esaala ey'okulya bayigiriza esaala ezakawogezi oba ezenkya abakanga mubisoma nakyo kyandibadde mutawaana omwana atafuna kumunyeesooka kubanga tanaba kuyiga saala kati faatha amenye omwana tekyo kire tujaguze ni omwana bawaka bwebafaanana olwali musomye bulungi muze bangi ate kusande bulijjo osoma balimisaawo bali mukudabiza motoka bali mukutunda mandaazi bano bali mukwera era nebulugamba tekyeberekanye yasomyeko byonalumi alina nkusinza nkwagala soloza kwakuwatonda niye kumwagala sibyagamba nti mukama wange mukama wange wabula kwakiranga kyagiraki tujaguze ebyo tusanyuke ekikulu kyeyisaako esira kweza bujja twebaza katonda olw'abasaseroti banna bannaddiini abasomesa bakalikizimu abakulembeze baffe ab'obubondo abatukumakumako tunywezagane obukristu buli omu abeere ekyokristu kyamwagaza abeere ettaala ya kristu kotunyu twensi n'abalala
abenga abasomoza ku bikolwa byammwe kwendabira abantu bwe bakola abalaba mu Kristo bwayambala sabuli atya akawungezi bakumanyiwa olwazi ogenda n'okwata musaasi bamwambala sabuli ne musawo nayo nabo babeerayo ali mbuzibuzi kwe tusinga okugendayo olunojja kuza kulwaniro munange Ibi wa tachaa.